mwenna abatudde wano buli omu nabbi yegomba omulabako. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yegomba okulabako. Yagamba basahaba bebitiibwa nti wadidtu law anni raaitu ikhwani, negomba nnyo singa ndaba ku baganda bange. Nebamugamba nti awalasna ikhwanak, baganda bo ki boyogerako, ffe tetuli baganda bo? Nabagamba nti antum ashabi, mwe muli ki? Ashabi. Walakinna ikhwani, baganda bange benjogerako, alladhina ya'tuna min ba'di, abantu abagenda okujja oluvanyuma lwange, wayu'minuna bi, babenga banzikirizaamu, walam yarawni, kyokka nga tebandabangako. Wesiimye okubanga oli omu ku bantu nabbi beyegomba okutunulako. Naye nkukubiriza ekintu kimu, wandibadde nga ddala obeerera ddala mu kifaananyi ekyo kyeyegomba okukulabirako, kubanga ayinza okujja, kale katugeze, nagamba kandabe ku basiraamu benegombanga okutunulako, agamba nti la hawla wala quwata illa billah, be bano suhqan suhqan, bano bongezebweyo wala seetaaga batunula nako. Tusaba Allah atuwa obusiraamu obulungi, atukumire ku busiraamu obutuufu.